Embeera eriwo mu ggwanga kati we twogerera esinga ne coronavirus. Oli coronavirus gwe twawuliddwa oyo nti kati ate embeera eriwo mu Uganda esinga ne coronavirus obulumi. Kankubuulire, obulwadde buluma, obulwadde butta, naye waliwo embeera ate eyinza okusinga ku bulwadde. Kati nga ekintu ekiri mu ggwanga nti owa bodaboda takkirizibwa kuweka muntu n'omu, takisi zonna zirina okuyimirira. Kati ekintu kino nziyiga, tetuganye obulwadde mwe buli mu nsi. Waliwo n'abawa comment bagamba prevention is better than cure. So kaakati oba nkwogedde bulungi simanyi ako. Kaakati so kye ndowooza nti abantu Uganda ne revu yaffe kwe tuli, wekitiibwa president kino nze nsuubira okubanga yakisazeewo okusinziira ku revo gy'aliko oba neyo abantu webamuwa amagezi okusinziira revo gye baliko. Ne batalowooza ku muntu w'omwansi, ne batalowooza ku muntu w'omukyalo alina okutambula mmayiro eziwerera ddala 10 okutuuka awali ka health center, awali ka clinic oba awali akalwaliro. Kati ate omuganda okutuula ku booda, omuganda okutuula mu mmotoka, talina mmotoka yiye. Kati ate n'ogamba nti bana balina ez'obuyonjo bo bakkirizibwa okutambula, kakati atagirina naye nga walwalidde alina okuvaawo atambule mmayiro eziwerera ddala nga 8 okutuuka wali akalwaliro oba akali ku ggombolola oba akali ludda. Kati omuntu oyo agenda kukola ki? Ekyo kakitegeeza nti embeera eriwo eringa etumya abantu okufa amangu nga coronavirus tannabatta. Nkiddemu, embeera eriwo eringa etumya abantu okufa amangu nga coronavirus tannabasanga. Kubanga kati ekisookera ddala abaana aba boda boda abamu badde bavuga zaaloni tebalina kyakulya waka waabwe. Kaakati tebalina kyebagenda zikozesa kufuna kyakulya, tebabadde na minimum mirala gyonna. Nze mbadde ngamba nti Uganda eno yandiba oba gavumenti yaffe kituufu ensi zonna oliyinza okungamba nti gwe musumba yiga beera mu kilaasi, ensi zonna zaggaddewo, ensi zonna zaggaddewo kati naye ensi zonna zaggaddewo zirina obusobozi obufasiliteetinga abantu baazo nga batudde waka. Zirina obusobozi obwakedde nizigamba nti tewali kusasula musolo, pulezidenti waffe tannakyogerako. Zirina obusobozi obugamba nti amasannyalaze mukozese, nze kati wane wange kawala amasannyalaze baagaggyeko. Mu mbeera eno gye tuli era mukyenje nva kutuma mwana genda osasula amasannyalaze, nadde mmanyi nti n'abamasannyalaze banaatunuulira embeera eno ekiwulidde nabo ne bagira nga batuwadde chance ekitasoboka. Balandiroodi bakyabanja. Kakati ziri ensi zirina strategy ze baataddewo. Kati bakugamba nti simanyi China bwe yaggalawo ne balyoka bafuuyira tawuni yonna eddagala. Kakati kitegeeza n'omuntu nze kati nina abantu bangi abankubira okubasabira olina kunanagamba musumba ndi wano mu buliri mpulira olusujjasujja ate nafunye n'ekifuba naye nti ogenda mu ddwaliro bangambye bayinza okunkwatirayo nga balowooza nina coronavirus. Kakati kireese fiya y'amaanyi n'omuntu eyandyanguye mangu ogenda mu ddwaliro atya ogenda mu ddwaliro kubanga manyi bajja mukwatirayo bayinza omukwatirayo tomanya. Olaba ano omuntu ajja buzibwa ati n'omutunuzaamu ka samumita paka kya samumita. Omutunuzaamu ka samumita yenna niyiralikira nakuuza kagambye ki? Kagambye ki? Kati olaba omuntu atya butika samumita okka mutunuzaamu kati yeezi yasamulemu akugendere mu ddwaliro. Kiregeza oba batumye kwekweka mu ki? Mu bisenge nga bati bagenda kutya okugenda mu ddwaliro. Naye sowa n'enjala omuntu ng'emulumye n'omuleka n'alinnya boda n'agenda
Kadija agenze ni waka mtu nuzamu. Ovani waba waba sawo kumudianga waba soko kweke nini. Awe ba mkwatira, ni ba mtu wala, ni ba mtereka. Nti mwiche mwomo maze, okole kitinga buli mtu ya ni ba date beleze. Musunga mtesa yoli inga gamba ate tuina vrade. Obla tuina fia yetu. Wana Uganda, obulwadde simanyi nnyo nenze nze njogera necho obulwadde bwa coronavirus nikancho ogere ko bwenti oba onjagala njagala oba tonjagala ndeka. If you love me, love me. If you don't love me, leave me alone. Nze njogera kino mu Afrika coronavirus talimu talimu tetulina coronavirus. Osomalo chitu alaboto, nete tulina coronavirus. Nene chibuzo. Baga mba Rwanda, katiweza zaba Rwanda bawe rana mwomeka. Mwomu. Lwa chitu wali ya bade kufa. Choka mba Rwanda, ye ina treatment okusinga Itali. Ye ina treatment okusinga China. Uganda ni baga andi katibali kumi na munana. Mu president yetu government omunana gutandi sokola chi kuterera okuterera Uganda kugamba koli na treatment singa ba Italy awali abantu abakunkumuke misana nechino na America ochulide nebwe baso kokwata nakati achaliwo kuga Uganda linanyida ge singa ba Italy e Tanzania wafu dani buchanga ba reporting katwalo bwe bagambe bo e Kenya ayinza nokwanga yafu de bibi. Yu coronavirus yesenyiga wafe tumukuliddemo nakati. Yesenyiga. Yesenyiga wafe. Ya konkomala be. Nga wavuze motoka nogenda muchala wali enfofo okoma wo sinizinga. Okoma wo bokwati wasenyiga wanulijjo. Okolola nge kifuba tekinakutuka nga kafuba tikakutuka. Nomalo kunywa bikabuti bya febe no yetugula, ekifuba nchigenda na chikula nchitandika okutuka. Kati senyiga bali abachayi na bazungu, emibiri jabo tejimusobola. Kangwe chokulelela ko kati yesterday mu Buwarabu yonna ba reports zo muntu ako yafudde na yo manyi lwaki mu Buwarabu awona kubanga Buwarabu balwala ko senyigoyo na abayisabi kati mibiri jabwe ne jimanyira senyigoyo kati mibiri jabwe jirwanagana ne senyigoyo chovula ba boti banga bafanyo e Dubai ane yafudde kati ogamba Dubai singa nyo Italy mu treatment. Tanzania ni afude. Kenya, kati Kenya bagani yeyomu. Na hiyo kuchanga ba reporting la Kenya ati yebulina. Kati omu ya afude. Inza nubanga afude vintu bibira. Kati munjogere. Nze munjogere gamba. Nze njogere anga nabi. Muntegera yange. Afrika bakulembeze mu abamu aba Afrika. Kino bakikoze. Nga bayina sente zibatageti nga mu bazungu. Sente kise. Selwa chonze jemo luwamu. Kakalida, mwuzi mwuzi kumanya. Bakino, chiri mudiru. Ni inga Afrika tetu ina coronavirus. Ni yaba mwa achikoze, okufuna sente za UN. Ok, mwunjogela yu Afrika tetu. Habi uwe nubali na katisengi kwa mpia nyomu mwibili.